Kolimo mumaka. Sente ozirabawo kati bweziri. Mami balina sente nakugamba mami balina sente. Nzibu okunyweza. Sente nzibu okunyweza. Anti oba wazaala mami nga gwe tovangako waka. Mami nkuze nkulaba oli ne daddy tovangayo. Anti nkugambye kafiyu bwazinkuba. Owulidde? Kati saagala kukulaba ng'ofunye lubuto. Omusajja omwavu beba kuba beba tanyuma. Omusajja omwavu tanyuma. Omusajja omwavu awunya bubi. Omusajja omwavu ne bwakuba ekikalu wano kiyingira wano nekiryoka kisowokayo bweti ne lulyoka luzinyuuka nga lweweta ng'embwewete koona n'omanyira ddala luno lwavu nga terunyumaamu yadde n'empewo erutwala nga buno luwunya obwavu buli lwalaba nga asowoddeyo esente mu nsawo ensawo neefunukayo nedda kungulu bweti omanya ziweddemu talina oyo obwavu nga bumukyumako bwe bwogera oyo totawaana nga mulinda akola ngono banga okomawo ewaka amala kuleeta sente n'olyoka oddayo njagala olulimi lubeere nga lwogera sente pepa sente sente. Mami weesirikire nze kasita oŋŋambye nze ndiwokola kyoyagala nina okukusanyusa. Mami nja pagamba nga bw'obiŋŋambye mami wennaagenda kyenja okukola. Abantu muri waka buli mwafune watula wasomeka toyanzese kulike ku kulise kaso ke bali za kusinga kaisa yawa kuzimu nange ndaba kuki kufesenga nasanyiza okubalaba lafu kusanga se tasa kula se sanyukidde ddala bannange kusinze eradde basebo mukuliko amakubo eradde bannyabo mukuliko amakubo tugayiseemu senga mwebale nno okutulowoozaako senga tubalowoozaako nnyo mukulika amakubo tugayiseemu mwebale tusabira tubadde wano eno nga tubasuubira eradde mukulika amakubo essanyu eringi okuba nga tubalabyeko bangi basuubiza nebatasobola kutuuka naye okuba nga muli wano essaawa zimwe tufubye byokulaba nga tutuuka mu budde era omanyi entambula entambula yokuba olyafe olimanyiza naye nga tutuuze tuzze tusabira tulina okujja naye entambula nga bwegimanyi tambula dda wano badde nzibuze naye nga tutuuse bannaye nsanyusa okubalaba muliko amakubo basebo bannaye mwenna muwoomye kusinze muteeseza nti munyume abasajja bawoomye abakyala kandooza kanyambe kusenga mali tuli basanyufu tuli basanyufu abasinga basuubiza ne batatu
bakulu nze mbadde ngamba Esenga. mulina nteekateeka ki okunona muwala wange? Senga yazza. Kati senga era kyekimu byadde byatuleese. Naye tubadde tusaba soke tuddeyo nabe tubagambe tujje eno tutule n'abakulu tujja kuba tukubiriza senga. Chogamba nyumye. Bannange. Zinyumye naye zibulamu katono nga kango. Akana nawe ugenda mu ddwaliro, ogendako mu ddwaliro? Tugenda mu ddwaliro? Omanyi jjajja anfunira ku mmumbwa. Nfunira ku mmumbwa n'ebiba nfulaata n'ennywa. Kati bwe twalalikirira ku bya ddwaliro. Nugenda mu ddwaliro. Nugenda mu ddwaliro bakakebereko bakaana nengeka n'abaamu. Kwonoona baana bange kasasiro. Safani awo alangano boto kigenda kyasama ku kyalo kyonna. Kankuziba ogumu ogwo. Kangukuziba ogumu ogwo. Omanye nti olugambo lubi n'okukuza abaana obubi okubayigiriza obwenzi obw'amala kyo olaba kyakaddiira mu kiyumba. Ne wabula omusajja akiwasa ne kikaddiirako mu maka amalungi ekikazi ekikulu. Kati era bekiyigiriza abaana. Baana baakyo bajje basiikinnye abaana abange. Nze maliza. Ndina ebintu bye sisobola kugumiikiriza. Nsokungwa kusiteka funika. Hello? Ono yewe kyalani owengoye z'abagole. Anti mbaddemu n'abeebyalaani babiri. Eriye eyantungirako edda ekitengi. Zomanyi mu ssimu zange sijjaamu nnamba. Kati obwedda ngamba oba yeeno naye kirungi nti nkwasizza gwe. Owasiibye otya ssebo? Bulungi. Gyebaleko. Ngambe nti mugyebale. Omanyi teri asinga mutunzi buyaayi. Kati okukuga nti weebale ndina kusooka kakasa oba wamaliriza. Engoye z'omugole wazimaliriza ne muganda we. Wazimaliddeko ebirowoozo. Gamba wallahi.
olabika oyagala nkwongeremu naye nja kwongeramu. Nze kasita mwana wange anyiririre essuuti eyo n'ogimupimako n'akyakala mu kyaki abantu ne bagamba laba omwana amaliza. Nze ssente okuweza obutunzi si kizibu n'akasiimu. Ate zino ez'akawala kano kasaala kano kanne. Njagala ekiteeteeyo ekyo okiteekeko ebijolobera bino bwe biti ebirengejja nga bw'atambula mu kyaki bikola buli omu n'amutunuulira nga nti laba abaana bammaliza anti bonna bava Bulaaya. Kati njagala ku mukolo kibeere kika. Kale kansirinde ndowooza ogenda zireeta. Ezireeta olabe gye mbeera. Olabeko oluggi olukole bwe lubeera ate munnaye wandirusanzeewo okuyingira muno. Kale kankulinde. Kankutegekereyo akasiimo kayinza n'okutunga ze wakoledde kasita nsiima. Omwana nze mmusalirawo oli muva bweru ate amanyi ebyene e Uganda. Tamanyi eri bambala magaanuula. Babeera eri mu bagundi eri bano abambala zine empanvu n'ayambala gomesi nnamba bweti nga lulinga ekiwawaatiro kya ssekoko. Naye wano ewaffe mulembe gwa fiitingi. Simu yange nnene yayatise singa nkuweerezaako bwe nnyambadde mu myaka gye ndimu. Nyambadde kiwala kito. Kati oba nze nange omukadde njagala fiitingi ate kati mutabanyi wange. Era tobeera nga watunze gano ag'ekikadde. Nkusanyusa nze bwe ntyo. Kale kankuleke ntegeka ebirala nkulinze. Kale naawe siiba bulungi. Halo Pastor. Bulungi ssebo si byotya nno ssebo. Oli otya? Ye ebyambalo by'omugole eyo sinnabakubayo kasimu naye bwe nvaako nkubeeyokko kubanga kyetaaga tutegeere ki ekiriyo. Naye mu eyo mumaze okwetegeka anti ndaba ennaku ziweddeyo leero si Lwakuna. Sande etuuse. Musumba tokyogera nako ndina amasanyu. Kudigida kwokka. Mwanange yafunye omukazi. Ojja kumulaba. Oli yalungiwa malayika emusinga buntu bulamu. Ate nga naye muntu mulamu. Musumba njagala bategeke ekkanisa ekyo. Sandiyagaddemu basiiwuufu kubanga omwana wange muva Bulaaya Musumba. Kale Musumba neeyanzizza okwogera nange obulungi n'okufa ku mukolo gw'omwana wange. Musumba era buli kimu kibeeramu okusaba era katusabe guggwe bulungi. Ye ssebo. Omugole omulenzi tomumanyi? Mutabanyi wange ono eyasomera ebweru. Ali awo muvubuka mulungi nnyo. Alabika yafaanana nze nnyina. Baayigwe Pastor. Katwegweko ku Sande. Yesebo. Naawe siiba bulungi. Sombona ina amalala bannange. Nja kunyumisa omusolo gwe.
Safani engalo asaga mutwalo omukolo maaso yenza omuweereza wa Mukama yiga Ivan Chalisa of Uganda. Leka twanirize next man wa Safani atuletere omugole omwami engalo. Leka twanirize omugole omusajja Safani next man amulete mu linnya lya Yesu. Akalulu huyo Safani anago bukalo omugole omukyala Charlotte banago omugalo gwa ssanyu taata banyombe pomoti tukusaba otuletere Charlotte akalulu ssanyu banakomye abayiseemu bino okusanyuka. Era bwatyo bwe yakwata omukono gwa muwala we okumukwasa omugole omusajja Safani. Akalulu essanyu abebifaananyi babikuba taata oli waddembe okuddayo okwetuulirako. Basimayiringa bonna ne basanyuka. Ab'obufaananyi babukuba Safani nga amwenyesa. Kale leka twandise omuko. Safani nkusaba obikkule omugole omukyala omulawo bataata takuleetedde mu kicupuli. Omanyi mu Bayibuli omwo mulimu omusajja eyakwata oli yakoleera omukazi mulamu. Bwe batuuka nga balina olunaku olw'okumuwa munnange ne bawanisa ne baddira omukulu gwe baleeta omuto n'amulekayo n'amugamba kubanga obuwanga bukkiriza nti omukulu yalina osooka okuva maka tebeerako tebakubanga bakuwadde omukulu. Charlotte kebera kasimayiro kekko n'amaaso. Sebo omuko ebintu wabirya ebintu babi bakuwakaza endalo mpulire yogeranga n'ekibiina kiwulira ebintu wabirya. Yesebe ebintu babimpa. Enkoko bagitwala. Enkoko nagitwala. Omukoto kyamubanja. Mukosi mubanja yadde ekikumi. Kale wakwata omukono gwa munnyoko n'okwata mawayo erimuko Safani oweyo. Twasaba omuko abeereko ebigambo byayogera ng'abibuulira omuko. Mukodomi wange okwasa mwannyinaze ono omulaba akyali mutanyirira. Yokusaba sebo saba omukuume bulungi ng'akyafaanana bulungi nga bwe mukuwadde obugambo obwo sebo bwe musiriiridde.